Sima yazeyo msuti. Najira vye msuti kusande. Suti ya brown ya brown. Namba kwenye ni umbu wabivako. Na hile mbale kumpu. Akuli nisa. Akufolo umbu. Wadio tugame nine suti kozi. Kozi tutuwa semba yoko la wagama ndikatia msati ya burekera au. Namugamba masuka agarekera wadeo msuti. Wadeo msuti zeli febi umbu wabivako. Akuli nisa. Come on, no butata. Nga okusinzira kwani? Sebo. Kwani naze. Sebo. Sebo. Echo choyogedde mu maulide tugamba okusinzira kugundi kale echo choyogedde okusinzira kwani? Okusinzira kupaki tugamba. Bajanga wa sababa ama wajizi wa chachi kama wideli interview nga kewina wa public ni wa sababa ni wa siriwa mwe yogwa chachi mwe yogwa wenzi kukorechi gufe mchani ugeende katiwa kusabida katiwa mchala inamba ambega katinga bagi na wabega asha chasa bide icho ila baba goba baksha mwuzi aina wajia kutambulo funeo mpagambe mtombo wali wa sababa mwusiwa pasa fumoyo mwe mwajiza ugeende ati basa mati ni yavyo na vyo gira ati mbuwewe gula ati ati nebasaro mwe uveo uwe alagewa mwadeche wando mbuwewe mbuwewe msumba mbu naga mambu yeta inza kuwele achizizi kukuleme sakani sagenda maso kati achato kunde wama mirichadi ewani ewani chadi jaso kira Richard te yafa. Alo mwalavaye togata nyoba atumbuzi za. Richard ichi ono je ya gwe yadize moto kane bya apa. Owa nge famba. Abedi. Segona. Aha. Era actually abake tundabali babiri. Walabye ne muwanga Kivumbi. Anti ebutambalao. Ebutambalao si wangu. Ate ngeri jaruddeyo. Abantu nabo bakowe ebikadde. Ate constitution ya nupu bisanja bibiri toddamu. Ate kakati tebakyeta agambi bibiri kati. Wewe ketageta kulabya wado kusemberyo kwa ROC. Aliwa. Era badesa amadamu ticha namboze. Eh. Abero kachiko kanu. Ave kuwe mupi kubanga ti. Tujja fiba nyo namboze ya ina magezi manji eta kokubalo kuchido ngatachi agena mukawa na. Eh? Nega yera bakatuma ge mazima. Ochifanye kwa badesi kabaka. Ee, kati yo yabadani. Babaka yugira. Tetwa kabaka bya gambe. Banna nze ndi mulungi mukaka. Naye mirundi jo najo najo na kabaka ja. Abayo. Emirundi jo najo na kabaka je tumubanji zatavanga yo nayogera. Batelera kutulaga kifananyi. Bakamu banje meka. Waluwawe mabaga kera we otwa mubanya ndi tumulaba. Era batulaga kifananyi. Tetwa batwagala kabaka de bamuletanga mulwadde. Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua nkosa choto kino ekyoto kino kibakita gombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani ne nkusabira buli ayine ekizibu nadala mu abali ebulaya nompereza amanya ne nga sula mu choto kino ne nkusembere dua ne nkujjaka ebizibu ne babikusumbuye walemererwa milimu ki dala mu abali ebulaya abali mu nsimu no mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegezeri abana adamu ne nkozi sankofu ku choto kuno
Yamala kusindika nkofu yonegende banja, ama banja banja za gona. Gwe yalimo kufuna okuwebwa, haji miti nkwezi saamazi. Unyanja kuna kumulengira kumazi wano. Haji miti ingamba nyimidolu wale rongu kumasi labana adamu. Bompeleze buwandi kwa vina bompeleze zangu liye bulaya. Mbikwata, nembe zingane mwandi kwa papra. Nembe sula mnyanja. Nensaba Allah gwe nsinza, asumulewe biba bikule mire. Awafiza ajifuna, alamedufuna msaji mnunja mfuna. Sangiba kunamba 0-5-5-2-9-5-15-15. Ato msaji ya vayo na complaining anagama nti badange mnyambe mawa atuala mkazi wange. Saja cheche chikoliwechi gamo mkazi wa mtu wala. Zenezo chukwelecho. Yee, mkazi wa solo mtu wala ngu mwaga lo kwe kutula. Mkazi mubera mwenye Bungereza na agama nti nukangende Uganda nesimbe o gendo uli danti ata agenda kufumbirwa mawa. Omu mwonye. Na hika tiyo tugenza yo kolachi. Tukwa ya kunaguma ulide kati ya mwa sabi. Meeting ibaza zita andika na yenga kwa njula kwa kugena beda iziti tororo. Deni yombaga igena beda guru. Si banga liye wala. Kalimamu sende ni yagande musete umukolo kwa la NRM. Umukolo kwa DP. Nipi ujidaba wao mkola. Ndaba mu president wayo. Fani. Mao. To wakana. Nenga musibu mutia. Okolechi. Okolechi. Tumanya miwafahu. Bwemu manya. Mutufuna mungu tuma nyanti mudiba wade wade. Mwasemba diyo tudu ukirida. Wadu ukirida bikasera na ete mumanya umanya. Musimi musimi. Tetuaga labu yambi. Nafe tuwa deno. Eee. Tuwa deno share vinka. Vinka. Banyanga nina yozi. Ne Anson Wabiruno. Adi, Baliru no muhimbi? Umuzei. Muhimbi wa Uganda? Kuma ya nchwa mwuru na vena yoku federation. Atenze beda yoku federation. Atoba nini nalozi? Aya laba nini nalozi simu manyi? Ninawe, ya gati, echi mwenye kunti choro yoyo. Mkazi wa Daddy Andre. Ono muamvu. Ijo muamvu hende kochi aji. Ante ila muamvu. Ito wadu nuna yesebo. Sebo passport ye. Esome miaka abiri mwena na ye. Abakula na yeba gamba. Ategeleza satumuo mkaga. Kasasiwe wa mzara. Nange nalowo zachile ka passport ya mirimu ya kuimba. Tawa deno mkulu mula reno ugwaka waka foundation nga wakule mekwa mula angina junju. Mwa umwana waka mkulu ndubozi. Otio? Nga kwa wadiko no mchala mwana gire. Yonuti ya bate kubla kurumu. Mwebale, katinange mkuwe kumauli da gaba deno. Chale. Leta. Katinange na uwe mchote, nga fili mkuwe mbaga ya jajwe chika chengo. Mtesa sila. Yonina ngamba muna nge, oyono tuwa kuna na yekuli yato, ya boti kuruzi tuwa linde. Jajja. Bila msimatu. Nye yaliyo mkubasi matuka. Chiyako mkono gwari gwa Uganda. Kuluachi, hawa saji habari kubo na. Owe. Manji. Hawa saji habari kubo na. Nye mama, bebali nabo be unyisate. Kwa kwalike yalino muimbi.
Irene ari bakopi nabo bakopi ichobora bakirinyo kufera mbindo bege bakopi kwa mbi Nayo okimanyi okimanyi nti abakungu b'emmenga abakulu baasimatuka abakopi bo baalugenda kuba bw'otunulamu nti oyo jjajja w'ekika ky'engo Sile ugero lorima tukati Beguwa musango musango Benaza vandange Fukamite kumavivi nga nene nyoso nywe Baru elabi Dante guzi uwa mugazi Umu chawe ya guliwa Narange neto onze Wamando oza Kubaka akati Guzi uwa mugazi Umu chawe ya guliwa Kubaka akati MV Tempura MV Tempura muri dako Namukulira ine moroketa vaba lina mugongo. Ya motoka ya sigala wao ne ye ya filamu. Ah. Tata wa gundi, tata wa MP cha muzikalwanga Musumba. Na ye ya filamu. No mchara. Ngale mukwano kwange kadu mato ya filamu. Yali akwa mchukuba wao. Mkwano kwangi nyewe, yali manija yukaro. Kakati ata wakulu uulida nti ata uwechitibwa gundi ya simatuko. Uwechitibwa gundi ya simatuko. Kati ungambia ni no uwechitibwa. Ungambia ni jajja wengo na ya limu. Owae, nape tuwa badao. Nape tuwa badao. Netule angela kubifana njibi ya mpologoma. Fete tu ina buzibu feki kasatu wala biente mpologo majiri Omani sabiti yewede Oluchiko lwa Buganda lwa atura Kakali mluchiko mkumadamula yali alukubiriza ne wabaya basaja basatu ne bamugamba Sebu Fetu ina obusobozi bwa tiketi tuina ne pasipoti tubuulire mpologoma eri mu ddwaliro ki mu ggwanga ki otuwe n'olukusa tugende waake tumutwalire Katunda Kadiko n'agamba tekyandibadde kibi naye singa abakkiriza ne bagenda Buganda bujja kujjula obwengula nnyonyi zigenda funa jamu Iyo nafunira wachagama kujinyo nizigenda kabu. Ani ndi abaganda banji abaga ulaba kabaka katibuli omu ya ndi badali nyanyo nyigenda kabaka jari. Nena atu gamba ndi kabaka mula muu. Jena maso. Elato ade tuli yao ne batu furumize bifana nyibia kabaka. Ngaba sawo biba mchari. Naiwa nange, ye kabaka tali bichimba gano vena bachigida maa sonda bagando mchima jipwani senga kama yo kola yo vidi ni mweza amba Nandaki, mweza kama kwa dilo Anti yala ze vifana nyi, go vifana nte wabidabi ye Yafu mide kumukutu kwecho gamba pa ya mchari de, ya mchari dao mkakundi ya koko kaa Tebatu deko kulia kumbele, tebatu deko uwa Godo alabatula gembo ziyo na yuna jibanyu miza Zewa nangi toke nda kunga mambu tuwa ni denu Nga kutiki toko yo Kusinga kwa pasta mgegu jingo Tuwa bada tuli yao Nguwana ndi kumauli re Farida naka zivwe nazaro mwana mbrezi Ani? Farida nakazibwe nazalo mwana omulenzi. Echo chikola mawulire ki? Chigakola kubanga munanga abaddewo nga ate celebrity waffe. Ate nga abaana bakula dako yabazzaako. Ate nga teyatulaze musajja. Yabagamba nti okwegatta nakuvaako.
Ah, yali atu, ebyamu, yali nga abitu tegezo relationship hii zaba anga mu social media katibule. Chimu bako tuwa tuino kumanya. Yazi jamte yafuna mu social media. Abasajia hebu nabe tuwa sembo kumanya. Tuwa wala vida anga wano kusoso lo media. Yabla jamu, yabe jamu, yabe jako. Neba atu gambi, abaga sobe la munanka, abatu gambi mbaleka sekeri yasi. Chigozi. Simusajia uvi. Mkwano kwa Lubega. Mkwano kwa, simusajia uvi. Simusajia uvi. Mkwano nyo. I know msajia uvi uvi. Lubega na yaka mzee ya kalerini andiera videka mzee yako. Vaine mbozi. Katamba, mzee katamba. Ah, katamba. Vaine mbozi. Mzee lona bagoja. Ndano nabagwele na doku valuweka nga chai mimi ya chai ne mindi nga chai ne mbili enti itinge. Nange nabagwele na danga chai ne chimeme ya. Ina mga ina kujawe kujawe ya zinga wa mtumba. Walu wawe ya mchari na sekeri yasi ya ita uyu na mumula ganti mulabe na mwek jacket ya jitwale wakanga atambula ngaringa limuhanga. Naga ambari kumulimu kwa mugolola. Kwa mugolola. Tumega wangana. Haine mbozi Lubega. Nega se. Mbega kafumenga uwa sheka tuwabi. Alhamdulillah Mungu wa mwamotele mbala kama na mwe. Riziki kumusine Mungu wa mwe aki. Ahira. Amwene du. Amwene dunia. Alhamdulillah. Awo nga tukutewo. Owai. Amauri ya gaba de manji ne yeyo tuveyo. Wiki yone Uganda tamburi de kubasubuzi. Tuba de kubasubuzi. Ani afuga Uganda basubuzi. Baka mbwari de president na ya gambe nange ifrisi. Sija kujijia o ne yebidi ngevyo. Ah. Kati. Yeah. Obanyi mwete mwato ma. Ye. Kati fitu wa soma chibaita economic war. Economic war? Economic war. Esebo. Mtuma ane soma chibaita protection of honor. Ani? Over leadership. Protection of honor over leadership. Esebo. Kati chuchu wa ito protecting of inza. Iye. Ukona kulichimu. Musewe ni yata kenda kuma, musewe ni yata kenda kusinkana wa subu zao. Na ye. Kama teka zilu kama nyingira inaita mbakule mbira. Umusajio inaita kama ndomuraba. Mumanyi. Kama na ya kukwese mbiru kango kule milioni pili na yebu zao zao na yebu zao zao na jatu wale mbiru kango. Mkwame kwa angoli ya fila kubodi kuruzi kwa baita kukadu mbali kwa ya basi wako ni David Lutaro. Kabanda, waina ni msu, kabanda, waina dukali, dukali angatao kwa siku nana. Aina no msaja kwa ya guza maka. Aina kwa ya guza maka tu. Na maka na abuli kanya na abu kanya sili nga nana sima wana hajiku wala. Kabanda mmanyi. Lee. Kabanda nariko msiku uombo mmanyi nyo. Katika wakati wa wakali ndiru. Ya wasize mbaga mchala ya mtambuliza mulole. Ani? Kabanda. Kabanda tabe ila watali diru. Yo, just no. Onjo kila chivu uchaka milio ni chine chago chabuanga mje. Echari chekezwa gundi. Bigi. Event. Kabanda nanya na hunganya bade wagendo tunde nyama wagendo koche mkoko. Na wakama umulimu wagendo wajisende wanafanya mbo chivu uchasa ze. Na hea ina mumu dala. Mbuye mkulembezi wa basubuzi. Eyo tuveyo njachiku, tuja kumuwa unakuruwe. Amba dengeza kukula gati, mwami Museveni yata basubuzi abo. Siku basi sinkana, ya watute baka kanya. Eee. Tewali chikena
genda maso mwa Museveni chatamanyi ifirizi ajimanyi buli chimwa chimanyi kati ngendele bado bakunye mulidonga kabande etere kati bando basekito ne bakabande bato krimzi ne bonga mzee bato ngabagaye bato ngabagaye bwetwa wati ataka sekito katike katamura abasuzuje bachatamuza ifirizi kali akatamura ati mzee ani yakula kilo kunigezo mtu wa wansi katike katamura Nkutegede. Nasomera mu First World School. Kati amasira bwegabaga kutujja n'ogafumita bwe gati. Bwegabaga vayo mpolo damesubi gatandi kotoolokoka. Kati abasubuzi bazeyo kukola. Kati ba ifirizi bagenda bifiirawo baberawo mu penalty ate twayimiriza mu biki. Mayimiriza mu singa bidda nga bagamba ah twagenza okekenya nga bituufu. Usasule miezi ya sato mbawega jembate mwaimi. Musumba wa muuliza. Musumba wa muuliza. Aliatia. Jaliya wina uko wili ya mwa wajifu wili ya musumba wa ngila kutikto kutuba kune tusaba. Obado gamba musumba chate gwengo linga ata gamba gwengamba. Musumba wa ngati. Ngamba musumba munu njo mroko Nange gwenga, nange gwengamba naye atenze mmanyi takolera ku William akolera Kanani. Simumanyize mmanyi wa ku William. Abantu mwera bila. Naye tera bila. Kantandikira omchala yagambye. Semanyi obagomanyi abawali waliota nso kusoma soma Bible ebyandike bimo bimanyi. Yagambye nti osobola okusabira omuntu obubi. Ate ye katonde sale yo natajulira mu ngeri gyogisabiddemu ye namuwa kirungi. Yagamba nti abantu bangi bamusabira bubi nga bamwagaza avene mu bufumbo obwo. N'abamumbu bamusibira. Naye nti Katonda anywezezza munyweze mu bufumbo. Ati n'abamusabira obalaba bajjanga basaba abayigayizi ba kyaki nga bawulidde ebintu ebyo. Nga terina public ne basaba ne basiba omwoyo gwa kyaki omwoyo gw'obwenzi gukole ki? Guve mu kyaki. Gugende. Kati wa kusabida kati mwuchala inamba ambega kati nga bagena wabega asha chasa bide icho ilaba ama goba wa asha mwuzi ajao ujao tambulo funeo mpagambe mtombo wali basawa mwukusiva basa fumoyo mwumajiza ugende ati basa mati ni yavono na abyo ugele ati mbuwewe gula ati kati nebasawa mwuego uveo uwezi mati ni wabolo kuwa iliza msuko wincha ya gala makula. Hey, byali bituufu. Era basaba omwoyo ogukutukuze batikakasa. Ne wakola ateka bambira mu chachi ba Asha mwajja. Batujja ntukuuliriza kusabaji omwoyo gwa bazugende. Ali kweva. Oyakusabira omwoyo gwa fekuvyo. Kati naye wali omu kwaba bawulirizange sala. Nali omu kwaba watu kisanga kawulira kibundi yayogedde. Hey. Eisa gaza yali chai chikungo cha mayi muchachi banange tusabira omwoyo gw'obwenzi. Gamuchala yabo bagalamu. Mwanga muchala agwagalamu. Hata ye pasita. Yara yali agwagalamu. Wai yata kusabira. Hey. Kwa bali bakachale weko zemu omulimu. Omuchala yagambye. Mbu yatuka kwa nekisena mbunga atende wali duwa na ya gala abivemu. Alagewa. Mwadeche mando. Mbu avemu uwa msumba mbu na gama mbu yeta inza kubwe ila chizizi kukuleme sakani sagenda maso. Kati achato kunde wama milichani. Ewani? Ewani chadi jasoke. Richard te yafa. Richard Ishi, ono jia gweyadize moto kanebi hapa? Uwa, ngefamba hantu. Ah? Aba wina anga kukumunalisa. Banake.
Kadinga ye pastor no bwagamba nanti baba de mu program ya bweri ya the way. Nga pastor bwagamba ono mchala banga era bidde chi ayogera ngo musajja amugamba aha akankujukize wangamba boti wangamba ndi musumba njagala biva mu nenze nganze kugumya ndi bibere mu adewa anti ogambye wa Richard Wawule chasinzo kune chasinzo kune unyisa kwe kugamba nti ninako n'omusumba omu gwe nagamba nga bino ebintu ndikooye ne mugamba sagala kubeera muziziko ekkanisa ya Mukama ereme genda maaso n'omusajja wa Mukama aleme kuswala omusajja wa Mukama ye omutegedde kaizi pasta mwenyini omwami we Pastor Rosias. Weya gamba. Kati na gamba, nti no, ninako no musumba gwe nanyumiza, ne mugamba. Nti zenga mpulira mbikoye, njagala bivamu, wabula. Njagala nsaba Katonda, atewe mbivamu, anzite busi. Mfe. Kubanga, bwe sife. Bajja gamba kuba omusajja akandu ajja kuddamu awasa omukazi omulala bagambe nti yakoze obwenzi ng'omukazi akyali mulamu. Wabula bwe nnaaba nfudde awo ajja kukkirizibwa okukola ki? Okuwasa kuba awo nja bba nfudde nga tewali amugaana. Ekibuuzo buli omu kyali mu kwebuuza nti yabadde ayogera ebyo nga nakimanyi nti gye omusajja yamuggya mu bufumbo. Bonna bali side the side nga bonna bafumbo. Bali bekitagata lwakubanga omu yali mutengo mulasi mugatte nga abegula bubegulwa. Yali waki batu yali wakubegulwa. Naye ezemboozi gavumenti zeyagala tubeerawo. Mbade sikimanyi. Ateze gwe siraba nkonti nno akola ministry bweti. Tugamba kumachano ogo nageze Masaka Muhoozi yabatumidde. Ye president wa fadako wichi. Uliwulira. Abiyogira. Abiyogira. Mwala mbuza ibu zibu wa mwale mbu kukula wa mwintuwi na mama kuhu. Ebigendo kukuzi sati wana. Deputy RDC ya wako la mwale mwichi. Awakola cha magundi ja gendo kukula. Chisa cha machi? Chisa cha. Chama wina. Kakati nizu na kazumete ya ganyi mbize uliza batu bintu ya agenda kutuwa la mbongo wa wimashu kubale chitufu chandi wa denga chuka wa chufu za yuga paki bintu ya kapa sevi inji kati ebitu wala egwanga maso abantu wabifunira mungu wa bagambi chuka mbu kwa nyakawa kati chuka la kwanga maso kati guwa chilese wenyini nyini kankubuze TV wateekawo TV bbiri. Emu ne bateekako omusomo gw'ebyobulimi. Endala ne bateekako obuzannyo buno bufirimu. Eriwo esinga olabibwa. Naye eriwo esinga okusinza nga bumanyi bannayuganda. Kati generation nzimbe bwetyo katulako jimenyo jiza mbu wagabe tiwa isende zotu wali umusumba akubwa kino bwe tiwa kugatta bwongo kati atayogedde kukisente omusajja yagambye oba wamaze kawuli oba wakawulidde yagambye oyo yennyini bawa makula yagambye temuddamu kuleeta sente mu basumba temutwala sente mu basumba. Muzirete wangu wa mufere. Mbu,
mbumu abantu nosanga omuntu yatunze ekintu kye sende zona nazipokera nazitwale nazi omusumba muri basiru anti yesi musumba mukirizi baziteka uwe atenga kulembera abantu kulembera kuchengeza musumba afro kusumba chechi mbade mayo kusumba kwe kusumba group ya abantu Sumba kumusewe gundi emitendera ubantu chikachi erango batwala wa ngo babulire enjiri ebatwala muguru yagenda era yambusiza agate muda mtu alaseneza usante za mwemba sumba manyambo kuzisabira manyambo kusabira mikisa milimu jamu ebichi bichi mwa basumba bafere basumba abalimba baya gana mabasa gamuletero wanga Era ndale mutawuba maleba gayi mutawuba senti. Era wenyini nyini nagamba. We yayungide embozi yabasumba banne nagamba nti yewunya abasumba kati mbwa abasumba bena kunya balaba bambala ne kola mbo bambala na magandula ne yebuza mbo bayagala okufanagana bakazimba muno mukono gubakolagana ne kazimba ne bakazimba abo. Mbuba gwegwete doku ambala wa magandula. Yesima ya zeo yomu suti. Nagira abye yomu suti kusande. Suti ya brown ya brown. Namu amba kubye ni umu kwa bivako. Na yeye mbale kumpu. Akuli lisa. Akufolo umu. Wadio tugame nine suti kozi. Kozi tutuasemba yoko le wagama ndikati yomu suti ya brekera au. Namugamba masoka agarekera wadeyo musu bade musuti zeri febimundu twabivako akuliriza akunyo kaumwa my first funny nabo funny gadi era amaulira amarunja agaliwo sunday no yabade musuti ya brown oboji manyi yachitakata keyo Amanyino kukura mchare, ya mkuliliza andala. Na munga waje, shoka ya matari bivye, mtu, ewe msuti, febundu tuwa bivako. Ebundu mwabile keda polisi, yeri manyo be ya galoreta, ulipote wate ya gala. Na kumye uli langa, Simon, baze mwende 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 Mkwano guo. Simon njogera naye. Naye kati omuntu yandi badaso okugenda ku CID okola statement. Ase yono. Simon njogera naye njanja mubuza okota kwa kama simu gange. Wenda vewe muna. Bamugamba. Eka bamugamba nti oli mbega. Wenda vewe banda yanchalira dala. Anti wavayo nga takugusiza mulimu gwe bali bamutuma. Okwajja okutewa. Ndamu nalika amasu. Nefusiga sebula yali ayina bamba ndabe kaswe. Bakolere ki? Nayira abaiso, nabali abaiso, abapiso, abatiso, CMI, SFC, defense, local defense, LD, Chiamani, Asha, Awizuchi, Awade, Awalamu, Awadoku Banda, Mwasomachi Mwe. Nimu Mwasomachi Mwe. Bonata kwenye umi ya kufuna. Na ya fulu nanka ni mwanyoko. Fulu nanka ni mwanyoko. Ni mwanyoko yale agala kugira. Ya ina reke binti redi na wangeye. Owa yeye atari wangeye. Wangeye jasi ukuja kwenye ankana. Chicho chota ankana? Ukuja mwinzo kubabwe mwono usenga. Nobu tata. Kusira mwazi zangu. Nga okusinzira kwani? Sebo? Kumwanyi nazi. Sebo? Sebo?
Echo kyoyogedde mu mawulire tugamba okusinziira ku gundi kati ekyo kyoyogedde okusinziira kwani? Okusinziira ku Pacha kye tugamba nti nno full figure baamuzamusenga eyandibadde bajjawe buye taata we kyobalabafulufiatomulabangeko ng'agenze ku mukolo gwonna ewaabwe nti oba balinayo embaga oba tebakola mikolo bayinza oba tebannabakolayo mukolo bayinza oba tebannabakolayo mukolo okufiirwa nga tebagenda kufiirwa era babanga bugingo bonna tebagenda ku mikolo waabwe kozi bugingo teyaziika nyazaalawe teyamuziika ate nga yafiira wuwe yagamba abafu baziike bafu bannaabwe ebiseera ebyo yali anobye yali asulayo ngeasulaoajja nasula ku ntebe mukazigo kanakabakulu akaali akaali omwemu gyewabalengerera gyenabalizanga naye mbalaba gyewagendanga ewamakulu n'oli ekyeggulu n'akugoba genda sipiidi omwami wange agenda kujja naye nga tomumanyi mwami kyajja nenyimirira mu kiyembe mba nembukalera nolaba hari ya kawundo gyewali naawe omanye obulungi nti gundi yagivuga naye bakoze fujjo so kati abonabona abantu wabawona tebakukwata buli omu gwebamukuteekako walina biki eriiso eryokusatu omusajja yagambye nti ne mu bayibuli temuli kigambo pulezidenti naye olwaba banene bapasita baagala okubeera abapulezidenti babannaabwe mbu pulezidenti waabalokole tekiriyo okubira mukama engalo bamagezi gazze takyalina kyazaako okuvuba tekukyatunda tebakyagula bivumo bakyagula bivumo agendaayi bamuwa obwala disi yali amanyi egundi eno wagenda mumulonda kuba minisita kweno kugundi eno era bamuwa baminisita ki minisita w'ensonga zebweru ne munda ani ye mwenyini ayinza okuba bakola mu woofiisi ebanna anti wuliriza gwomanyi abantu abakuŋŋaanira wali abava e Rwanda ate wammanno abono bagambye mukyalimu omuganda eri embase kati kyaki yafuuka yamawanga kati webatuukira nga bavudde ewaabwe gavumenti yerwanda ekimanyiiko ena ekimanya weba yeetaaga ojjukira kivubuka kiri kyeyatwanjulira mbu muganda wange mbadde sirinyanko naye ku kituuti simanyi muganda yange avudde Rwanda saboye ku kituuti kati aliko nga asha nga yagamba ddayo sabo kwali tolaba saaviisi online gwe weetegereze banebo bulimba nga bujjudde mbantu yagamba najja nayimba noyimba kakyoyizemu ku luganda tuyimbiremu nga tonaddayo kubanga kyoddayo sia gwe tolaba omuntu omu tokiraba ekivubuka ekinenene ku kituuti nabagamba yali asiiganja muwakana yali asiigirawa oba Masaka era kati yakwata n'akazindalo k'omusumba nga anaatera okwogera yakateekateeka wali ebintu bifuula bya famire nga neki ekirala
church nga nere ndi manja keke njini tenina manja ga church ya kupate sikini tolomulala. Obado ya galebele mugani nga ateye na njini? Yatunda cho bigula. Yatunda chi? Nanga masajia basuma mreke yao kulia seleza la donation. Donation hiyo na mwede seleza la mreke moja. Wacho kete ya mruzungu nga baba zungu mreke yao kusponsoringa basuma mba. Bajene bafura mbu. Bujimu ya gama nga batuti baja seleza la mreke kwa. Yeseleza baso nda mge midi yeri manyage. Oh why? Dizo banga mukuandisa waneno nga ndoze kitongole kiwandisa chano nyerinya kananirandi of kanani ministries ngateririyo katitiza out of prayer simple addition anti izo banga out of prayer yo ngosolo juandisiza mu makanisa ateri property ngatosa juandisiza mu makanisa Bali bagala mula bisa. Ebyo musiwo mugezi ya alia. Ii, neewa nangi. Batufuzebo bia masajia. Owai. Uwa niko. Owai. Mbumpuga, neba gala kweto onda. Mbalaba yo. Ewa. Kakakeba, batu kora chifi. Anti baria. Bagena kwetu namba na Uganda munu. Bagena soka beto ni presidenti. Iyo mkisabwani mbaje. Baje beto ni rekumaini yako buzi. Unaiki umanya. Yaruma kumusota kwa lagu mkwa hii kanga. Katichoga amba temuba sonyi we. Ola. Waba sonyi wadafi. Era baamu batu sedda omubaka webbale ye ya zedda ne yafunye ne mpya muwerekera kao. Namgamba mpelekera ko tugetu singane principal. Echa mazima babulira mazima ze tena deke na mulaba nnyo ku TV ne ku radio nga muulira. Yaliye ke baamu kakanga si. Nengeri mwere tetoda tukusonyiye nete tukwera bidde. Alete baandeke teyali ka grupu kampuga. Ye yabyogeranga yiye nga muntu. Nti babajjako sente, bakola batya, kanata kumyoji babajjako sente, bannange mbadde mbasaba, buli ajja okwetondera ekibiina, tukusonyiye, nete tukwera bidde. Kiraka ebya sente babijjewo. Kugambi tukusonyiye nete tukwera bidde. Yola omuntu omukulu ng'ayogera nga atalina amagezi. Naga kagamba ekibiina kituja ku sente n'omubuuza gwe paalamenti ekuwa sente lwaki tokuwa sente mu ofisiyo. Mba ti nina otambuza emirimu kati ekibiina kitunda ekyo otambuza emirimu. Gw'otubuulira mwe banyini kibiina fe tuliyo. Waliwo abantu abatalina makulu nga boogera. Kubanga abanoonyeza bade muwunde abanoonyeza tebaleka akaluna abanoonyeza bagwanika ludda wa. Bafuutu soja abalina be basasula. Tebandeke yasasula. Yasasula ani futu yasasula futu soja ki? Abeewaabwe abeekayunga. Ale abaku mu bululu baba tebambegera bava Kampala ne mubasindika. Ne mugenda kukirira gaba ne mugende mukumaka ku kamini mwempi gumbi. Bane mugende mugere eno mugende mugire. Babasasula. Naye ekibiina bwe kiba kigambye kiyimiridde ekibiina kirina amasanyalaze kitambuza emirimu mingi nnyo gy'otomanyina mmanyi. Ekibiina kirina kirabirira n'abaana dependinga ku bammemba. Kirabirira n'abaana b'aba food soldi abaafa. Nedda bagende mu NRM oba mu FBC tesaba. Mpuga yagambye. Bagende mu jema. Mpuga yagambye.
akoyo mwoga ya boli watu uka, ani yalia mpuga yalia, ani yalia mpuga yalia, yalia meka, yalia vitano. Mpuga kati aleta mutua? Kakati, neva gamba. Kabe kume kume, mpuga, abedi, segona. Era, actually abaketu ndavari babiri. Wala bine muanga chivumbi. Muanga chivumbi mu, ya kaku. Anti ebutambalao si wangu. Ate ngeri jarudeo. Abantu nao bako webi kadu. Ate constitution ya nupu bisanja bibiri todamu. Chia Uganda, ekatiri mkono nati babaka walungi. Tena kwata babaka walungi wa natu wajiyo. Kwa kati, actually, kundi sumala parlamenti wa msenyo nyo. Eh? Lufu. Mba senyo nyo maji. Senyo nyo maji sumala. Kwa kati mifu yuneji mwe mikade. Yuneji tesele, evili bullshit. Evita inama, yes. Evita zimba guanga, vondabu bagata. Eh? Na yochi manyi ntino opposition ababaka bonabona netu bajye ne tuleka yo senyo nyine semuju bamala Kuge senyo nyaba kwatu nabanga takoye ate na pesala kula ngata ku bwako wanga wamu semuju sana bwako wa obuyo no nye content ye no bo muno yaba ko Nambo zebeta kama jiwa no kuchiteva kula ningire kuwanga kuwanga parlamenti kati actually kati parlamenti wanga atesa kusende za kasi la hundi kati parlamenti na kabina kala teka kati kasi la kasi la hundi kati inga parlamenti yeba nene tuke parlamenti manga wali mbalo gamba leta ikateka ula hundi na ule teda hundi kichu mbunye mtu isati wario kude parlamenti vifuta ule kwe kanduka deirete baba kubaba waka bafe Kimu wa kusabiru mulimu kusimba. Neda sebo. Oyagala ruda wa. Sina wenjagala. Badem. Sibi nisibala kwa jitu ruda. Maigana jile kawo. Ani. Agenda na yo sebo. Maigana alikukona kumbakula duka. Neda sebo. Olimu saja mkuda ina vya duka. Nere diyo agenda na yo. Atele diyo teina license. Teina license ono gula chi. Alego ina kola radio tujiteke kuchitene cha gnu. Teja kukole. Ulewa nyimbaza prince wa zotakiri za ku radio. Ha, nini teka o radio. Ulewa nukula vitetea wanya kubwa inye duwari yombo kubwa nukwe duwari do. Ama nyo kutasumu uvili. Zeo. Kini kenjo kira kwa saasoma, ntege ndo saasoma ibu njiga butia. Nzi manye ibu saasoma ibu njiga butia. Omanje wa inzo kora. Manje kwa mungu. Manje kwa mungu wa kumepisa afa. Bayi inzo jisu ichinga ofu buli principal wa agenda kumpeu. Si uli principal mkuganga ama. Ledi yendo kusinza kumateka gafuka UCC. Lakini nolewa kumateka agafuga zirendi yon Uganda ama tufunga agafuga. Aumuji wandi sanga ya mawa ni sechibi nanga tebate gede. Anti na bebasi kena wadi yako wa ina switch. Echibi nanga chavale ma. Ywa tushogula. Mwene, tine mtu jima ni natu kwa gina bitu uka saundi atuka. Owai. Wasubi duo kubala. Bebaba la rinna na chingana baba la bolla bet
Government, Yes. Gena ku YouTube yokebere otekemu NTV ya kaongezi agajyo. Ogena laba speaker ngawa mubala. Eh? Bamubuza miro yingi dosera ngene miro izgeka. Ah, ebyo kati fate tubimanyi baba ku bate babibulira public bamubuziza nawe. Kati okushali omutaga tukubaze kati gukakasa tya tubambaze ngoma mchade buchalize dete tukole. Ne bavao ne bagende wa Prime Minister. Prime Minister ne bamubala. Wala bila mtu bameka. Ati bagala kumanya abantu balina obawe bale batebali obagala gwe ni odi. Bagala gwe odi. Babaze baba. Okukama kambo omuntu. Noga banda itubate ba minister na yetu mumaze tumubala. Yaba muli ingiza meka nga babu zafe. Nedda sebo. Bwe kibanga kyabaddeko kubibuuzibwa yakizeemu. Kibadde kyabaddeko ne kyabaddeko. Mkuru. Sibikiriza. Nze nkubuli ya kubantu benalabi yeko nga baba bala. Benalabi kumawulire. Benalabi kumawulire awakungu benalabi kumawulire. Nalabi kabushenga. Uliriza awakungu benalabi yeko kumawulire. Adama uli tega kuwa chionina. Baba labari omuntu kiki kibaita okubala ye mukungu wa ubos
gwe bagabye mu area ya mwe najje wa nachame wakawo nayogera n'omuntu aliwo yenna avunanyizibwa ku makago oba gwe nanyini gw'osangiddwawo ne mutuula wali naye n'atandika okubuuza ebibuuzo nga bw'obiddamu nga bw'awandiika wali kwe kubala wabirabyewa mbaya akatambi nga babuuza abantu abo ebibuuzo kati ale nekubalala era sijja akakuwa kubanga nekubalala bonna abaakabalibwawo jo obosi yatugambye akabala abantu emiliyoni ttaano mu nnaku bbiri yabaza abantu emiliyoni ttaano era sijja kuwa bibuuzo byabala kubanga saalabye ku bibuuzo byabalala nze nkugambye baakakoze kakodo tebaababaze nina obujulizi bweyogerako nabakolayo bansindikirasaga abaze bezijasimbabeerakaawo ne boogerako abinsa tebamuguza bibuuzo nze bekubulira mbiinako obujulizi Eva dai government tojagala. Eh? Sebo baba ze. Bweche chiji kwagaza. Kubange ebala abantu. Ndimo bamufuna kola mwe. Eh? Nega yeka bakatumba ge mazima. Ochifanje bakwa desiwe baba. Ee, kati yo yabadani. Kabaka ayogera tetwala kabaka beyagambe banange nze ndi mulungi mukaka naye emirundi gyonna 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 kabaka gya abayo emirundi gyonna gyonna kabaka gye tumubanjiza tavangayo n'ayogera baterera kutulaga kifaananyi bakamubanja emeka waliwoawe emabegako era wetwamubanja nti tumulaba era baturaga kifaananyi tetwagala kabaka tebamuleetanga mulwadde Kati gocho ya gala kabaka ayogere. Kabaka wabu wangangu siza. Ai. Chechiri katiki noche ya gama ntichintu ya nja nako labi nabi ya kona. Nagendo kuyigate yada. Mbwe mpwe kwa mazamu. Kala agama lugati ya genda kuyiga. Kabaka wabu wangangu. Ngani ago baka baka monsiye. Chiri atamala ni ya sigade wakati mutaiza. Kabaka mulamu nyo, kabaka wali, taina tabu nemu. Kati wali ne. Kabaka ngo Buganda abule sewo nyo. Anti ya genza funa buja njavi. Eyo msiko. Eh? Ze nyumba na jiri. Wala nyo. Ane nyumba ze bulaya bwezi tunawe bayinobu tititi bayinobu tititi ekibu ebulaya tababera mu wasi wasi ngono wafe wo mukibuga era ku TV nze nyumba ye kibuga njimani eya wangola ya neyo mchalo njimani oina business ezokulanga ah banange mwenna conference ndako ya mbamukaga ya Kerem Exchange Madamu kodo kwa kena kuna invitation ni jefu nile nobobo ina visa Oya kuja kusuma kuo ya kuja kula ambula mjige climate change kwe tuadibwa Omwezi kwa mkaga gunogwe njini njini Mkwano kwa ngewe kukulile invitation ni maangu Ate ojifunye Tojifuna kueje tika hapa tojibanja bafeda Mwuze kubaze ne baba zayo Nga vaine invitation kwa kana Chima agent ya kuhide ticket wamu Zimabi ni vichiba nani wali tabaza. Mwete mwuru za tino kusuma mwuru za tulu mwanyonga temuze kulambula kwenye ya fete tulu mwuru kanti pay. Let me tell you. Mkwono yuwe vidi mateka. Mwuru utati wako invitation ya tulu wa conference. Kuhite solo kuwa invitation. Tugenda wa agent kufira. Tinjogira nabu. Evi viva kufira. Nye wangu nasuma chiba na imbuba kufuna. Nye wangu na wangu na wangu na sentence. Sima inge jimu atuma. Nina baada kumkolo kwa nato walu baba ziza hawa kumbiza Ethiopia Neza landi Na ye Akutebu uza Nga wakula invitation kubantua bachi Abachiamu Na wakula hama hawa wakana Na wakula hama hawa Bada wakula listi ni wajiweza immigration Ni wakula mbapanda ya bantu kwenye suli Baba no na wano neba Kati mbapu ni kulisti yenu Oja tu kwa wajiba keke munga Kwa wajiba Bada mbomo za tibuli magezi Na yezi ni nsizi basi nga magezi Kumanga nukusoko venu Kati abantu bakole batya? Atomugamba na yakuta invitation ya Canada. Tancha jikola chita chwali buroka. Enamba yesi mujifuni. Obafuna bini nze ko namba yoyo yabachi. Ageko mukola ku invitation.
mukubire kubanga muweza email no muweza passport iyo kubanga passport iyo bamanya bagasindikeri agasindikira ko nechifana nechifanya abaki manyi ne mudamu invitation yakutuka ku email tetuka ku WhatsApp bode bajisanga kugundi ku post officer ejira ku email bandaye muwe mwama guest kale sengasi dijali sengasi dijali yagala oba mbiro ubwo mukubire ko kate mugambe ki mugambe ki mukubire mugambe ki anatira okujye bachari da kanatira eh olabe ko mwereza kana akatambye omugambe nti mutumi do kufa bufi kale wama kwini Abati the queen ile bantu happy happy birthday kama kuwangaze kando ziwe nyingi mwena mwena kumi na mkanga tugenda mchangu friday tugenda kuwa Toronto tugenda kula kukari mativu wafe uigwanga Uganda corruption abasiba bali makomera wazi sibamu mkoti za maji ngane ya mkuru wechika chendiga bosa wemwa ya muta samundu niye wangugwe samungu koti ya civiliani omukuru bubaku watandi wa ADF omukuru jamiru omukuru yali mkoti za civiliani chokawa nubu mai mkosi za maje wangugwe kari matibu ni corruption yesu se kubange ya sababu veno na maji gwanga nukendika maji ga Uganda sukati huya ndobu vannangi bukwazi sebuwa huwi ogambe sengasi diya nati lakujia Ogambe sengasi yandira okuje Uganda. Aje nange mulunge. Mulunge ki? Mwongere mu kubukugu. Banjulire. Amokirize mbanjulire abanafe ababiva organic bano bakugunye mukujanja bendwa desumbu abana Uganda. Abiva organic basangibwa mengaao. We wali kitebe kyabwe kikulu naye nga mukujjanja b'endwadde endwadde nga ulcers mwe abata ulcers nga zabagoba ku byokulya ebimu mwava ku byokulya mwava ku masi ku bintu ebisiike n'ebintu ebirimu amasavu n'ebirala mwe nga muli bakyala oyina ekizibu kya fibroids ebizimba bino eby'omulubuto byakugaana okuzaala byakugaana okufuna olubuto bogena mu nsongo lwayo nnyo olumizibwa nnyo Ate ne bwoba ovuddeyo obuusi oba oyangu okuvaayo ate n'oddayo nga gwe ebintu ebikukyankalanako bakulongoseza emirundi egy'enjawulo towona ebintu ng'ebyo bannaffe aba Biva Organic bagamba nti omukyala ayita mu kusomozebwa okwa fibroids ajjanjabibwa abaami abalina ekizibu kya battery ng'eggwako mangu omuliro sinakindi nga tekuli wadde bannaffe Dr. Richard Ssenjobi yakozeyo bakayita ka wake up Omwami enabwo okateeka ku kyayi n'okanywa ebintu ebibeera taratibu oddamu n'osamba kyenda nga wakikola ng'edda kale gwe omwami teweegaya genda bannaffe bakubeere ng'ate bakujjanjaba abalina pressure abalina sukaali abalina akafuba oba TB ebirwadde ebyo nabina Dr. Ssenjobi ayina eddagala lyabyo n'abasawo bonna abasangibwa ku Biva Organic UTI mwe mugenda ze endwadde ze ziva ku bukyafu bu endwadde ezezwa zibaita sexual diseases ezo endwadde ezo ezikwata infections n'ebirala enziku gonoria n'ebirala ne syphilis byonna bannaffe aba Biva Organic babijjanjaba n'owandala bulungi nnyo gene mengo wali okunena kooti emengo ku kikuba ekyamawanga batunda omwenge omuganda ojja kusanga kalina nene nnyo ya green eriko nti Biva eri mu kala zaffe eza green ne kale eyendala eyo bagita batya kale eyo coffee brown yes kizimbe ojja bw'okiraba naawe ayise emmanju oba ku masengere kizimbe era oba okiraba ate gwe wali e Masaka tojja Kampala kubanga Dr. Ssenjobi buli manda abeera ewammwe Masaka ow'embalira naawe abeerayo Oluwero n'eruwero abeera Kasana ate Lugazi abeera awo kumpi mu town awe Jinja abeera awo ku Market Street mu katale ate nawe Mbale nawe osobola okufuna obujjanjabi mu matabi gonna osobola okufunayo obujjanjabi gwe buuza kigambo kimu nti Biva Organic Biva Organic ojja kuba osobola okubanga obujjanjabi endwadde zonna ezo ze twogeddeko ne ze tutayogedde eziriryo zino ziania Ememe simanyi ekugwa, ememe emabega ekugwa, ememe emaaso ekusindukirira, ebintu ebyo bannaffe bajja kubanga bakujjanjaba.
Amumbere yo namu abalina obusibo bw'enjawulo wagezaako emirimu ne gigaana yagadde okutambula ofulume gwanga biganye ogezezaako wana wali biganye kankwanjulire ajimiti omulombi w'edduwa ajja kuyambako okulembera edduwa esobole okuba nga atesumulula emikisa gyo ebintu bitambula abantu bafuna obuzibu abafuna okusomozebwa kungi abamu babaloga abamu babana amalogo n'ebirala naye bannaffe aba hajimiti asobola okulembera edduwa n'otereeza n'otereera bangi bagenzeeyo naddala abo baagala kutambula nazimba nyumba yange yagano okugwa ndi walako sola kutuka ebintu tungebyo abafami twagala kwekunganya nga fena wa mwatu lembere duwa tewesi tosi katia kirowoze zake lowoze kirowoze kitufu gende wa haji akulombere kuduwa mukubire kuzo musanvu 5 2 chinana musanvu 15 15 mugete haji nakola ebe kuchimbo updates nene saba kunombera kuduwa ebintu yange bitambula bulonji twayagala ko gende bulaya naye nateeka mu ssente ntadde mu tiketi ntadde mu buli kimu ebintu biganye ndi bulaaya naye banziza buli kaseera buli babaawo kibagize nze gwe baagala okuba nga bakomyawo ebyo nabyona aji ajja kuba akuyamba akulombere ku dduwa kale mugezeeko ojja kuba ng'ofuna emirembe abalina emikolo egy'enjawulo ng'onoonya mwogezi omulungi onoonya bakatumwa abalungi onoonya videography nungi onoonya abalina music omulungi onoonya aboogezi nkubira essimu eyo eya wakati eno gy'olaba wakati wano 07 01 9 23 63 oyogere nange ombuulire ky'oyagala era oyagala omukolo gwo ngaokwasaganya entya era ngukole entya tujja kuba tugukola naawe n'oba oli werwa ggwanga ng'oyagala tukuteekereteekera omukolo era tujja kuguteekateeka tukola emikolo okuba kukukyala embaga okwanjula graduations meetings, fundraising meetings, gwe bulijjo olabanga waba abantu bakungaana tugikola era bw'otukubira tujja kuba tukola bulungi nnyo emikolo gyo kale tugezeeko ebintu ate bitambule mu ngeri esinga okubeera ennungi.